Ndabo vakedo ono. Zona yi kazeziri wanumukade zaalina. Mulimu ovakedo. No jati sanga mtau ni wachi kuzaru kumi. Katie wawane miti jenga abili. Ujia gendo usanga kala afunye mtuwalo jaga. Atano. Sibu gaga. Kuburi ya muganda wangu. Abantu besi wa kubanyankole. Abanyankole. Ulikamu kagenda wabwe. Abasajja abo genda anu kumasakalo. Dibu weekend badda wabwe mfamu. Edaba juwachi jamu kati ya kuata nyu kumasakalo. Ujagiraba double cabine taxi. Nga abantu ku weekend abanyankole. Badde wabwe mfamu. Abana bafe basemu goma babu Kenya. Ubetinga. Byabufuzi. Uvuma bantu. Abaganda badde wabwe kuzika. Baganda bagalo kuzika. Bagale nyimbe. Bagalo kulima ebijja. Na yetu zimbi obulamu. Nemba buli buli kintu kyonna. Era omusayi gwa mwengu naba kubaka Katonda mpadde obuvunaanyizibwa n'obusobozi okwogerako gye muli naddala abavubuka abenkana nange nze nava ku scratch baita scratch kwekuva ku ttaka n'ova ku ttaka n'ensobi ze nkoze nzibanyumiriza gye mpisa okufuna obusente bwe nnina obutono mbagambye eyo mbawulidde Katonda mbasesezza kubanga sigenda kubiddamu Katonda ajjulula abantu buli kaseera ekintu ky'olina lwaki okigaya ng'oyagala banja naye kirungi okuzibikira Jehova bantu bangi muyina ewammwe ewafu bw'oba ofunye abazadde nga mukwata baako ky'obatandikirawo ekitondo ne ku ttaka ly'olina ewammwe kikendeeza ensaasaanya. Buno si bugagga tekitegeeza nti buno bugagga wabula ekibufuula obugagga nti mukadde muno bw'anogamu ensawo ye. Nza aba nkenderezezzaako omugugu gwe nandyetisse kuba ayinza okubaawo n'obuzzukulu obusoma. Naye bw'ajja n'anoga vanilla tetali ku bbeeyi n'anoga kiro z'ensanvu n'afunamu emitwalo ana wadde tali ku bbeeyi oba ataano oba akakadde. Najja n'anoga emmwanyi n'anogayo kandiizi na bundiizi kkumi n'abutunda emitwalo gye oba mukaaga. Kitegeeza nange z'enkola zinnyamba byange ye mba nkendeezezza. Kati abantu balina omuze gumu Museveni yabawa ssente. Musabiriza musabiriza. Mwene muda ku social media gobeda ba yekolera ne balumbu yabasiranire ebweru ne bakaye abadduka mu nsi ne bagenda ebweru. Naye ate fene mutubuusa amaaso. Olowooza buli abogera Bobi Wine waliwo ababasindikira ssente. Eyo nno ye ndowooza abavubuka bannanga abatandika obulamu bali myaka gyange. Gye mulina okwejjamu. Ngenda kutambula ennimiro eno mpola mpola. Nga mbalaga ebintu ebyenjawulo. Bye nnyinza otteerawo mukadde wange n'aba ng'ayina byalunda wali. Ng'ayina byalima. Nemba ng'omusingi gyenva gunywedde. Tegujja kuba gw'amaanyi nnyo ku levo ya maama wa Hamu ne maama wa Dr. T ku levo kwali n'aba ng'asobola okuba nti yeebeezaawo. N'obwana obusoma ewaka n'ebyetaago oba alwadde n'aba nga biva waka nga ssente sizimusindikira ku ssimu. Kati kinnyamba nange okukola nga ngenda mu maaso okusinga nga nsamba nza mu bokisi. Bangi musamba muza mu bokisi yammwe.